okola kya manyi agowe na yokumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle abatawanyizwa obulwadde oba ulcers omugejjo sukali blood pressure n'abasajja nkusajja esebe tebitambula bulungi ayita ku 0 7 9 6 8 5 2 enamba eyo wonagikubako totya ne ku WhatsApp kweri ali n'obabuli w'eggwanga eddagali lyeru lijja kubeera nga likutuuka kulya abo ali tirina side effect yonna kati nga tutandikiddeko wali eri ku NTV NTV eno anka waabwe abadde asoma amawulire ag'oluzungu Andrew Kyamagero ono asiibudde sijjagamba nti alekulidde asiibudde era nalaga nti ayina ebirala byagenda okuwasaganya byetutategedde ono yeegasse ku Farida Nakazibwe Farida Nakazibwe yali asoma akawungezi era ng'akola ne mwasuze mutya naye okuva we yavaawo mwasuze mutya teyasigala kyekimu yes kati ne Andrew era ayina ettaffaali ali abadde agadde nnyo ku mawulire ago ag'essaawa 3 era abadde batera omugoberera n'oggalaba ndowooza kigenda bbeera nga kitukosaamukko naye katusuubire nti agenda okudda mu bigere bye ajja sobola okubijjamu newankubadde olugero lw'abaganda lugamba nti ebivaawo tebyenkanankana kati bwe tuddako ku nsonga ey'omukyala Gloria Bugi Gloria Bugi ono akatambi ke kasooka ne kafuluma then WhatsApp chats nazo ne zifuluma kale ate era waliwo ebirala ebifulumya Abitexi yasooka n'agenda wali eri ku CID ali n'avaayo n'agamba nti agenda eri ku UCC kusobola okulaba nga Glory akwatibwa era ayina n'ebbanga lyeyamuwa agamba wiiki emu gimuwadde siteggwako ajja kubeera nga akwatibwa n'abalala basobole okubanga bayigira ku ekyo kati njagala tusooke tutunuulire mu zino ensonga naawe osobole okukola judgment yo ekisooka chatsi zineno ze ngenda okulaga ono ziyachatinga simanyi oba yali achatinga na boyfriend oba yali achatinga na omu ku ba boyfriend nze naawe naye waneno wewali omulamwa Epas yavaayo n'agamba nti Gloria yamugambako nti essimu ye baagibba owulira eyo statement baagibba ebbanga eriyiseeko k'emabega kati mu mbeera bwetyo ekyo nga kiraga nti nno ono omuntu eyata akatambi ne meseji ezo zemwalaba kitegeeza y'oyo eyabba essimu n'agitwala kale ate waneeno webiri mu kwekontradictinga nti message zino ate ziraga nti teziva ku WhatsApp ya Gloria wabula ziva ku WhatsApp y'omuntu omulala eitha nga batugamba nti boyfriend gwe babbako essimu ne bateekayo bino obanga batugamba nti boyfriend ye yayagadde okuteekayo ebintu bino njagala twetegereze nnyo mwenna abakozesa WhatsApp omuntu bw'oba okozesa WhatsApp bwe bakusindikira message ogireceivinga naawe w'osindika message oli wagiraba ebulutiikinga kikyengezaako tegeeza era bw'otunuulira nti nze bwe nseevinga erinnya lyo mu ssimu yange kitegeeza lyensevinze lyerijja okujja wali ku WhatsApp eyange okitegeera naawe lyosevinze lyerijja okujja ku WhatsApp yo woba osevinzeyo yange kati wono yasevingayo Bugi B oba Bugi B kyonna kyonna weyagala okukiyita ekyongera okukakasa nti essimu ya muntu omulala si ya Gloria mu mbeera bw'etyo ze zino meseji ze bagenda maaso n'okubeera nga beeweereza I love you too my love oyo Gloria ono mu green namudamu okay good night love wish I was right there besides you
Oli amugambe nti nkwagala nnyo ono n'agamba ngamba kale singa mbadde okumpi naawe. Likewise my love, let me up after promotion, I will see you. Namugamba nange we nandikyagadde ne kansubire nti we namaliriza promotion nja kujja nkusisinkane. I definitely babe, you know how we do it. Nakakasa nti nno era we kiri tujja kulaba butya bwe tukikola, batumanyi butya bwe tukikola. I can't wait. Okay, good night, tight for now. Awo ne balyoka beesiibula. Wano ne baddamu nga bagamba nti good morning babe, naye mwana sikutegedde, you have disappointed us. Akono no kanzi yukiza Habitex. Mama fina agandi Habitex we yalinga yagala omusinkana agagamba twagala kulaba nga ayogerera mu pululu. I don't know yagamba, naye mwana sikutegedde, you have disappointed us. Simanya wali bakoze nteekateeka ki oba nteekateeka ki, naye bwe kityo we kyali. Aha, hey babe, hey love, how are you? I'm good, how are you sweetheart? Ogawulira amanya. Waliwo amanya ge basobola okuwaana nga mu butuufu akuwaana tayinza kuba mukwano gwo. Kitegeeza mwetwala nti mwagalana. Eiva ebyaddala obanga mwerimba. I'm good, how are you sweetheart? I'm okay babe, I miss you, I want to see you. Kitegeeza nti waneno Gloria ye yeesabira omuntu ayagala kumulaba. Muntu waba ayagala kula bingi nnyo byaba kumisingako. Eida amaaso go ng'omutunya bulungi, omwogerera bulungi n'ebirala. I miss you too. Nange nkusubwa. Namudamu namugamba. Oh, me too, I want to see you, but sadly I'm going to be busy. As I told you about my new song, it's stressing me. I'm in promotion going on TVs, radios. Nga mulaga nti nno alina akayumba kali mu promotinga, kati tumanyi bakayimba ki oba aliwa oba nyashi, naye bwati bwe yali amutegeeza. N'amuddamu nti oh okay babe, thanks babe, but can you do me a favor please, tell me. Kano kakulu nnyo eri abasajja abakopi. Yamugamba, can you please help me with 1.2 m please sweetheart. Gloria nga sente yagitegeera. Kakadde kamu emitwalo abiri. Naye kyawunyisa baakasaba tebeesikaamu, kuba nono yamuddamu n'amugamba nti okay, I will see what to do tomorrow. Wait. Kitege, wana abasajja abamu bamusaba emitwalo ebiri n'akubirako ennyondo. Kati nze emitwalo ebiri nga tonnaba na kutuuka, ekyo nyejjukuwa ng'omaze okutuuka wano. Naye omusajja wuyo akugambye, okay, I will see what to do tomorrow. Nja kulaba ki kye nnaakola enkya, linda. Okya bulungi nnyo. So, mu mbeera bw'etyo, eyo ye chati esobodde okubeera ng'efuluma naye ng'omulamwa gubadde nti mu mbeera bw'eti kitegeeza nti boyfriend either bamubbako essimu obanga yasazeewo okusindika ebifaananyi ebyo. Kati ku bintu bibiri, kuba bino biraga biva ku ssimu ya muntu omulala gwe baakola ki, gwe baasindikira. Kale mu mbeera bw'etyo ebyo nsobodde okubeera nga nkuleetya, naye era nzikaatiriza abaana ab'obuwala, mwekuume, temugaba butambi bwammwe. Bino n'ebivaayo tebirina buzibu, kuba ebyo bantu bangi nnyo ababikola. Kitegeera n'abasajja bennyini bennyini musaba bakazi ssente, kati zino chats ne bwezivaayo no news, naye ate kiri kiba kiswaza. Nze Ssegawa Mulisha. Ng'otawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka, nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja, lijja kubanga libeera delivered wenyini wenyini w'oli, bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe.